utelevo China ni Moses Wamala program wa sibili nkwaniriza nyongera kujukiza mwaka 2022 mugumu wa sibili onawira gwena kuwela ngatukuletela abakulembeze abenja nyongera kuchikutegeza batolabye omuntu yenna alubirira oba ina ebigendero byokwesimba ku bukulembeze nga tumwese ku ntebe zinonga bola bantu tumuteka ku hot seat corresponding to such tough questions ajja kuba tayise mukakumunta kagwandi da kitufu so fete tugenda kukolera kusalawo wabula ekitufu kye tugenda okuwa kuba kutera ku minzani bantu kuleba ebibuuzo ebyesimba nawo kakasente ddala kitufu oba oyo agwanidde eno stage esooka bagiseeko era twakyazizza bangi abadde begwanyiza obumyufu biki kati stage eddako okwongera kutegeera on the ballot paper do they deserve oba ddala kitufu era nkyogera onye nti we no longer need members of parliament bakulembeze from elsewhere biki ngechama zima representing their personal interests we sibili onawulira tugenda kuba na tukikuleetera tubakuteere ku minzaani era n'olwaleero ngenda kwongera okutandika ddala okwogendera ddala maaso teeka honorable Margaret Ziwa with due respect nga simiza maaso naye okutegeera Nakawa West biki byagenda okubeera ng'aleeta obukulembeze obw'enjawulo nakuga nti I ask truthful questions to those in power plus those ones are in the letter so enjagaya ddala naye mukitundu kino atunye nyonyi honorable tuzze tukulaba mu bukulembeze obw'enjawulo oli mukulembeze azaakola ebintu bingi profile byo bintu bingi omuntu waba atudde kusoma profile ayinza otwalamu ddala akadde n'okwongera okutegeera honorable Margaret Ziwa toka mu iyala obaddeyo olukiiko lw'eggwanga olukulu wano mu ggwanga obaddeyo so osavize different capacities ekibuuzo kiri nti lwaki ojja 2021 yet again in elective politics. First and foremost, we are unprivileged nti twafunye constituency mpya Nakawa West. Wakisanyukidde? Nyo, nakisanyukidde nyo. Kumutendera kigwa kubeera nti odda mu parliament oba? No. Okay. Kisanyukidde nyo kubanga planning ya government currently eri pa constituency. Okay. Government ekoze enteekateeka ez'okulaakulanya ebitundu ng'esinziira ku constituency waliwo a district kati nekkane ku constituency nyinza okukootingayo policies nga ssatu one city school per constituency one health center for per constituency one vocational school per constituency Nakawa ng'ebadde wamu ebadde erina abantu 400,000 abantu emitwalo ana yemu kwesinga actually ebadde constituency nene nnyo tinebo wali gavumenti nno nti one city school ogitadde eruzira omwana n'ava ddi ekyanja agende eruzira oba nga city school nga health center 4 ogitadde ebutabika omukyala agenda okuzaala eyeetaaga okulongoosebwa nga tugamba olulira lw'omwana lumwetoolodde mbulago anaava ddi ekyanja oba ekkulambiro atuuka eruzira services okujja okuliraana abantu era kyekyaleetedde embeera egamba nti ebitundu bwe biba nga binene byongere bikendezebweko abantu babeereku okuliraana services kakati ffe nga Nakawa okumala akabanga tubadde tukulamu tuyaayaana okubeera nga constituency eno naffe tufuna omukisa nti ekendezebweko tulabe nga services ezo enkulu gye tuli zitutuukako kakati nja kugamba nti ekyo kyekimu ku bisinze okunsanyusa ti constituency baagituwadde ng'ate etusaanidde tuli so populated omuluka guno gwokka ogwenna ggulu tumwensula gulimu abantu abasukka 40,000 over 40,000 people basula muluka guno so ng'ate n'omuluka tugambe nga bukoto 2 gulimu abantu abasukka 30,000 bw'otunula mu zooni zinga zimulimira bw'otunula mu zooni zinga zisempijja bw'otunula mu zooni nga zisemwogerere so nga ne zooni zinga bbanda zirimu abantu abasukka 60,000 so bano bantu bangi nnyo okubatwala ku face value nti kati kababaleke nga bwe bali n'olwekyo twafunye omukisa guno gwa constituency ekyokubiri it is my constituency this is my residence bano wensula kati lwaki nniza abeegindi bajje babeere nga bwe bajja okunkiikirira ngate ddala obusobozi bw'okubeera omukiise kukiikirira abantu bange mbulina abantu bange mbadde embeera nabo mbeera nabo mu kereziya abantu bange mbadde embeera nabo mbeera nabo mu different approaches mu masomero
mumbere ya bulijjo kakati okubeera nga nsobola okuddayo okubakiikirira mu Palamenti nabakiikirirako ng'omukiise omukyalo wa Kampala nabakiikirirako ebizibu byabwe bisinga mbimanyi bwe ŋŋamba nti ebisinga ate era ng'okumala akabanga kati bingi bibadde tebikyayogerwako nga byagenda mu limbo bwenjogera limbo otegeeza nti oba oli awo bannange ababadde babadde batukiikirira ebiseera bino bingi babadde tebakyabikoonako nja kugamba nti nti akumala akabanga natwala obuvunaanyizibwa obw'obutereevu okulaba nti omutindo gw'omukyala gusituka ne tubajja mu mbeera gye tutera okuyita embeera ey'emmanju omukyala n'omuteekamu omutima ogw'okukakata n'omugaa nti osobola emikono gireebe katonda gye yakuwa gisobola bw'oba ng'ogigaseeko obwongo n'obumalirivu n'okolerera newekolerera n'okolerera abaana n'okolerera amakaago abakyala batandika okukola obubizinensi obungi obutono bw'otera okulaba obubeezaawo amaka amangi eyo gye twasimbuka ne tutandika okulaba nti n'essente ezikola tuzijjawa ne tutandika okweterekera nga bwe twewola tukola niigiina kati omukyala n'afuna financial empowerment n'afuna n'omukisa okubeera nga takyatya ssente bwe ŋŋamba okutya ssente kigambo kyangu okuwulira naye ng'ate siki oli wamugamba nga lintu kwe million ttaano maama nzikolere ki olwaleero mukyala omugamba nti bannange twafunyeyo million 10 tezimmala bapeeyo 2 that level omukyala okutuuka ku leve eyo era obalaba bakoze emirimu yalina atunda amata ku kibanda kati alina akaduuka abalala beeyongedde amaanyi abo njagala kwebaza Katonda nti ndi omu ku abo abaabeerawo bampitanga mama niigiina erinnya lyange mu Kampala and I proudly take it kubanga abakyala bangi kakati okumala akabanga weesibereddeewo bwe ŋŋamba nti weesibereddeewo mbeerere mu East Africa emirimu emigi egimu ku egyo gisse wansi abakyala bamaama abato bazze bali mu desperate situations bali very vulnerable beetaaga okukwatako ba youth beetaaga okukwatako gyegimu kati gyemirimu gye njagala okwongera okutandikako okwatagana nabo abavubuka balina we are blessed nti mu Uganda tubadde ne layout ennungi ey'okusomesa abaana baffe bangi basomye naye tebafunye bulungi mukisa ogw'okubeera absorbed mu job market twagala okulaba obwongo obungi obwe balina basobola batya okuyambibwa through innovation ne basobola okwetandikirawo emirimu kiki kye tusobola okubakolera oba programu za gavumenti eziteekeddwawo ennyingi zibatuukako zitya nyinza okwongerako programs nyingi nnyo kati egyowulidde empowering the ghetto youth is a program ya gavumenti eya youth livelihood project YLP is a government project eya NADS is a government project eya CDD is a government project ezo zonna gye ziri naye bwe watolina mukulembeze mulungi asobola okuzisongako asobola okukukunga n'okutegeka omwana okuwandika obuwandiisi obulungi project proposal ye kiyinza okumusobozesa oba obutamusobozesa kufuna ssente ezo bw'abanga akola Rolex ne chapati nga e project gy'akola alina okubeera ng'alina okuwandika nti nkozesa lwaki project eno eri wano kubanga waliraanye e primary school oba waliraanye akatale abantu abasinga webajja to access dinner kakati n'agamba nkozesa ki eŋŋaano paketi 2 zijyamu capati mmeka nkozesa obuwunga bwenkanawa ntunda ntya mu bbanga ki nzijyamu kyenkanawa ebintu ebyo nabiwandiika bulungi kiki neetaaga amasannyalaze bw'oba okitunulira mu bwangu oyinza okukimanya nti n'akasannyalaze akaakaaka alina okukabalirira neetaaga akashedi in case its drizzling neetaaga obuntu obwonna n'abuwandiika nawandika ka concept project proposal akalungi akasobola okubeera studied and funded kakati oyinza okubeera nga abaana bafaabo beetaaga just omuntu okumuyamba okuwandiika akantu ako asobola okuaccessinga ki okuaccessinga essente zino kati oluusi bw'aba talina mukulembeze kumuyamba kumugaidinga ajja kusekwesanga nga asigadde bweru waki wa ssente zino ebyo byonna njagala okubikwatako sensitizing the youth nti ssente zino oba ebyokukola byebiruwa guiding them
buli kintu ekiriwo okitandika out into an opportunity. Bobo liranye secondary school, primary school, at break time, make Rolex, make chapati, be available, otunde. You turn out money. Bobo liranye, you know, everything can be turned into something useful. Even to every nabio girwa honorable mkakuye genaye, netwela via the roles of a member of parliament, in to yogi rawe bitunenga ate. Mu representative role, mulimwe bitu dhingi nyo, how do you represent your people? How do you assist them? You must be able to have the lenses. Okutegera, embere eno, jivalimu, ojibayamba utia, okujivamu, to be in a better situation. You need to have patience. You need to understand them. They need to understand you and pick confidence in you and trust. Chikuru nyo, this relationship is in people who trust and confidence. Obango wera na abantu abalonzi bo, obaba kulonda, that trust will develop. And once it develops, that's how you're able to lead. That's why you're called a leader. Because you lead them to a direction, to a goal which you want to achieve. Njagala kuongerako, Nakawa as Nakawa is a city constituency. City constituency means Echibuga, positive Afrika Echibuga, Kampala. These divisions is our Kampala. Zion, Kampala Capital City Authority, in 1995, or 2005. Na yena andiba de zaavera, zaafuke chunga, tuafuke chunga. Na yena amenities zafe, facilities zafe, infrastructure, tena fuka ya chunga. Tuchari wacharo. You could still see, this is a conglomeration of villages. We want to be a city. A city, by definition, stibera mutaka, stibera mbitomi. So you're working on that. The guys of a city, nenga, switching. It's not, but we need to work towards a city appearance and a city presence. Namely, we need tower coverage. Today, we're about 30-35% tower coverage in Nakawa West. We need to rise up to 60-80% because we must. If we are sitting, some of the roads you see, they're almost impassable. Car breaking it down irreparably. During our day, commercial road coming down from Tinda to Bukoto, rather Bukoto in Tinda to Bukoto to Tinda, or Kuruja Kunaguru Tuka. You can't pass there. Katinga, as they are working on. Ono rugudo rafelu no wa oliva ku wali ku Jinja Road ku biyembe okugenda entinda kati emotoka zona ziyitina enkulu zafezo na wano siwara wansi enaguru okwambuka buno mona munaguru enkulu zona esinga zi break it down kiki ngamba we must have at least a consolidated amount of tamak presence in this Nakawa West. We must have a substantial amount of lighting. Lighting is part of the city. If you look at you in darkness, you just look at those New Yorks, look at the Singapore, look at Echibuga, Chechipole Echibuga, Matala, Tabak, Utility. Tetwali genze mu nzizi zaffe zino eziri wali kaba wali wansi wewekera abayindi kusenayo mazi mutayinza okuwuliranga gwayingirira kati Kampala Capital City Authority, how are you going to make those things happen okufuula Nakawa West a city, actually a true city? Obuvunaanyizibwa bwe obwokubiri is appropriation. Appropriation kwe kulaba nti e budget y'eggwanga nze nfunyeeko kyenkanawa ewaffe. N'olwekyo bino byonna bye njogera birina okubeera appropriated okuva mu gavumenti eya wakati. City Council oluvannyuma n'eryokefu ensimbizo. Buvunaanyizibwa bwange bwa butereevu nti Minisita wa Works tugambe ku by'enguudo bw'aba ayanjizza embalirira. I must be very keen to see what is the vote concerning or vote in Nakawa. Concerning roads, how much has been appropriated?
what are the bad roads there? Siwara, what are the bad roads? Commercial, what are the bad roads? Tuba Road, what are the bad roads there? How have they been quoted? Tufunyeko chienkana wa. Sagara mwaka kwa wansimbi mulamba kuitenga sina chiefunyi. I'm there to make noise. I will go to that committee to demand for a share. And this being a new constituency, it really requires somebody to be there or kuchoge there. Olusi ntera kuwa examples ezimu zisagara woli ya quoting awa. Ninyi zo kuchoge la. Walu constituency ezimu waluwe ewa mfe mchari yu. Ebukomeni. Okumali banga guavu. Fofe mwa msaenze tutugola wanga. Nibi sere bino, tuwaluna yu mbaka, yu mchari yu. Nabila chairperson wa committee ya masanyarazi. Nibi sere bino, kuruli rectification, tuwafunya masanyarazi. Chiche ngama, lobbying. That's where we start from. Situgama antino nti, bobera ngonomu mbaka, chiba automatiki, nebo ole no mulu wako mulu unji, ojia kusogulo kube ilanga, choo ya gara, kusogulo kube ya presented, ni choo gere lwa, kena ni kifuwa. Very good. Ni ntubi yo gira bi, singa, very actually bi, ntubi yangu nyo bia kukola, na ye, tumanyi nowadays, biso woka, nga wabi tambulanti, biso woka, mutambuli la nyo, biso woka wamare, mtoli zomu mtu. No, biso woka, njia kukama tiko situ enseno, yali ya OHT wajabe, you understand? Very good. And for a while, Tamaka go to Dino Ruare, which is ripping down. Yaleti Wachi Majabi. That road called Katalima was impassable. This road called Nabu Hill View was impassable. And good as a Zona Zona Zola, Muruare, Munaburu, Mugoto, Zonas Katez, is good to say. Zadja Muse, the Wachi Majabi. Siari Minister Works, Nayari Wak. Gera Tundi and account at Tufu Se Chibuga. Can we get our share of the city? Watching Chijayu. Oluvanyuma, Bisari ya mkuru hindi, tuwa yongerako. Kati zine ngudo zora bezo zituwa, zine ngudo zora wazi vale rodi, ezo na zone zijambu sera bini. Olugudo oluva entinda, okuke waka waka, otuke banda, na zone zijia. Oluvanyuma. In the last 5 years, nothing much happened. So now, this new normal is still prioritized. Infrastructure, in this new norm. Exactly. Yehudo, amasanyaraze, kwenyamba amasanyaraze, tigeza street lights. Look at all the way from Blago, up to Chira Road. Do you see those street lights? We deserve them and up to Banda. It was our side. Let's have such lights near Chira Road. Let it be all the way. Let it take that road from Mutinda to Chanja. Because we are a city. Look at any borough in London. That's how it looks. Essex. That's where he stays. Or Oxford. All those are part and parcel of London. So Chichenjaga, Trichibuga. Let's talk about being in the city. What do services enjoy the cause? Let the body household be properly connected to a direct water supply. Tap water. When you get tap water, chineja wakati wa mazi agomu dumu na mazi agwechi dumu. Mazi agwechi dumu, yaka wakala, kandachi akula, kumane minuni juna, tumanyi garimu uchi, kazandu. One was service gente take a silera jingamba and tino nti muka manga pad de langa wa jo kumbo sagu chikirenaka west. Nenda direct negotiations. Ne Uganda police. Service jetuita air firefighting. Service eyo. E chibuka chena chino kwele firefighting service. Fire brigade. Gabo chujita Uganda. Tosora kuwela chivuga, natuwele fire brigade. Elabu libaatu mtuwalo, uwa mtuwale imi, baba nukuwela na access to a firefighting service. Fe firefighting service, jetulina wano, eri kukuloko tawa. Kukuloko tawa. Ye fire brigade yoka jetulina, mukampala yona. Tegele zango mdile kwa kutene wafe, nakawa kutrafik wegovu dena ye, e wafe ili kudelto kutuko. Oloza, wawa wachari wechisigadeu. Why can't
this service be decentralized? What does it take? Bwembuze buzo bino mbibuza rhetorically, naye nga mbibuza nga mbitaddeko essira. Can't fewane naguru ku mu police barracks? Oba ku naguru police base? Can't you have a wing? Air fire brigade? Nti omuli obukuba mkutu ekiwatule. Fire brigade yokwana okutuuka ekiwatule wanguwa okusinga lwenaabaka kulokutawo. In this evening jam, tuweneetuukira. Facility in there with them. If it's a homestead in a homestead with them. I'm looking at these facilities which make a city a city. They must be extended to Nakawa, and it is going to be my responsibility as we are putting our feet firm on the ground. Kubek National Atlantic footprint. A gamba anti. This is Nakawa West. It's a constituency in the city. Big, good schools. We need them. When I talk about big good schools, people drive all the way from here. Bagere kwa kakana. Omwana azuka saa kumi. Ezokumachi. Oba mwenda. Asiwa kuberanga. By 5 or 6 asaze jam. You just need to mobilize the people locally. Can't we get land? And this land these days is not to share donating or donating. People buy it. And Aga Khan Foundation buys this land. Natirao Aga Khan Secondary School. Or Natural Aga Khan Educational Project, can't we? So, part of my responsibility is going to talk to our people. I will never support a very antinote, but our importance here, facilities, you know, to know what to say that I'm between we have. Because if we don't, we shall not have them. Now, if you want a good leader, it may take a while to have some of the services. I'm trying to work with the honorable, to worry, of course, not as a representative of Nakawa West kuba constituency chali mpya n'omuntu ayinza okwebuza nti omundi guno lwaki watulekedde omuntu cause you've served it all and what new thing are you looking for gwenga omuntu n'ogamba yenjogedde bikadde onale ndezo ganti you've served yenjogedde bikadde yenjogedde bikadde n'agamba every day that day gives you another experience. Mm-hmm. Experience of life. Mm-hmm. And experience of service. Njagalo kilize. Nti atebo onoleta. Sorry to use the word. Somebody who is still a nascent. Mm-hmm. Achari. Omuto. Mm-hmm. Wanatani kilo kuhiga. Bako wata wate mzida wangwa parliament. Wanatani kilo kuhiga. Mm-hmm. Bayo gira vate chino. Nebo yagala okugamba echa motion yenjogedde continuity kakata maka coverage yenkana wa bajiwandika batya bawandika batya ekiba ebageri emyaka jja kwanga esatu because echi jiseyo that's time wasted. We may not have a lot of that time to waste mumbere nungaje tambule banaka wa waste saba kwesi wanyagede bisanje mmeka okuba weleza that's not an issue today. Today, what is the issue? The issue today is how do we strong thumbprint Nakawa West constituency? When I given that chance, I'll be able to perform. When they feel that I can perform, they can renew my mandate. If they think I've not performed, they can take the mandate to somebody else. Okay. But today, I'm convinced that I must take this responsibility to stamp firm on the ground for Nakawa West. Step one, what do you say, Ko? For the flag bearer of the National Resistance Movement. Step one, the Antijewa government. The wave, Eriwo, the NUP People Power, on the Sima to court. We say, Bidye Kobao, the Shumet, Semba, Yokongi Lok Tegela, Nakawa West, of course, Banji Nyo, Abazzeba Jeguan, Zedaba Kizanga, the Chituf, they can take on the mantle of representing the people. Na ye, ania guwani de, okuwele angarete, nchoka chuka dela chitufu. Iyomu gundu, mkonstitu enseni. Mpianze mwese, somala katukome. Mweke nini, abantu mujia kusala ho, dela chitufu, chiguwani. Lanzi kisa programu, sipe bide wa kuwe mbeza wa nadja, bide ya bini mugumu. Mujia kuwele anga, to genze kulonda sukari, kulonda sabuni, wabachi na hironda, ensonga. Nchida mlonda ensonga, ila ugiliza nyo, abantu wabenja wabenja wabenkuletela. Margaret Ziwa, honorable, ajanga, of course, MP, wana kawa West Echari Mpya,
era katwede flag bearer sagwanide okufacing ebibuzo bino mu Nakawa West aba NUP people power bayitirivu nnyo era olwo stories zetuze tukuba nti balekedde oli Nakawa East batono nnyo abaliyo neno chichi guachi what's the new thing simanyi zine chikwendo chikubuza kukuyikiriza chichi nedda nyembe yawe okay era che kirungi ennyo so tebayigiriza honorable Margaret nedda nyembe yawe okujja okwesimba ate kirungi nyeri abalonzi abalonzi babawe variety okulaba no, then you're not going to, of course, to those of playing your own trumpet. Why Margaret is off on Nakawa West? No, never really did. This is my home. This is my home. You're in Nakawa West right now. This is my home. So I think I can best represent myself and my people. Full stop. I am convinced. Okay. I'm convinced. That I can best represent my people. Kubanga manye bibaruma, manye bibakwatako, manye bibagala, manye bisobola kubatwala maso. People power effect ojulira keno wansi, oba tekwa affecting. Bantu bagamba kasukali abaana baleeta ne kanogera ddala nti. Tekwata nako. Kayinza okunyenya nawe n'otayinza mu palamu. Tekwata nako. Ate nze saagala nnyo naku pessimism? No. Sala kudaiyo tugenda tutambula mpola February 21 ajja kutuuka ujja kula bichinavale and I'll just tell it to you in confidence ujja kula bichinavale abantu bamanyike baagala ekyo kubi constituency nayo bagiraba nabo bali agadde to take the best. Sala kugira ku profile yangu leo jumani Margaret natongozibwa Parliament yomkaga ni Parliament yomsamu. I was voted the best woman MP. Remember? Recall that? And I've exactly. To okufuka best woman MP. You don't get it. So tuna chuka kumera ntichi. Owa age miaka. Yono yini omutufa geno koma. Ate the older the better. The older the better. Kubanga katindi even wiser. Wanji? I'm even wiser. You want to hear that? I'll say it again. I'm even wiser. Kubanga, nyonge do kulaba. Obane experience ndala je nyonge de ko. Lulina liya parliament ya Uganda. Nene nyonge na nefuna liya parliament ya East Africa. Sagara kugamba. Nti nefuna no mkisa. Neya pan-African parliament. Nene njiraba. Oboli yao ne kulevo ya United Nations. Nene ntukayo. Ne level ya EU. Nene ntukayo. I'm wiser. Wanene byofuzi bize bichukona bi yes you're very wise and okiza nti una oli experience this time round na ye ebyofuzi okwetula Kampala nibi dominated now by opposition this time round wabiri kumi na mukaaga byoza sisuubira nti waliwo oba omaka gola wa National Resistance Movement yayingira olukiiko lw'eggwanga olukulu dominance eyo bwogitunuuliranga this time round kikira kikyolitogamba nti you're taking Ugan, the yellow bus back. Dominance yajja because of poor strategies. Mm-hmm. Poor strategies of Zanja because of lack of guidance. And Gabi, we need that because it's a mungeli. Bikulu. To have an akom umuksa, nti awantu. Boga we want in yomu ajie. Banji bagalo kuja. Ajaba mnevetu mulida, tinabuwa sugura. Ngera kule mbuwa inzo kuchulida. Ajaba gendo kubera mkamiufu. Neba tamanya nti, toli mkamiufu kubanga, olina okubera is do or die. Nyoli mkamiufu kubanga, oyagala okulonde bwaka asingako. Kakati urusi wabera wo, oholi yao, chendo oza nti, walo misjudgment. Omuna oza nti, nti kakati oholi tagenze, nange wa oli agenze nga zisigenze ya kujanga independent already you are dividing the votes banaba NRM abamba ja kuona naba NRM abalala bawoli meanwhile bali abalesa candidate omu babaiteko this happened here in Kampala in 1996 that's how we lost Kampala mayorship ngu Christopher Igaya imirira no nkuru bigwa na imirira Mkulu wili kwebuse radio ya gandu wangati ya likuwa inaariwa. Na mkulu Christopher Iga ya gandu ya liwa inaariwa. Ye manyiti ya liwa inaariwa.
Gulubiri go by then, babi janga muzangada. Omu nafuna omu mtuwaru mkaga, na nafuna omu mtuwaru msavu, olio omulala, shea, nafuna omu mtuwaru mkana. Wakati omu mkaga na omu msavu, ogwabiri gwa ne Christopher Ika. Definitely, bwali mtuwaru 150,000. Nga busi ingila wala nyo, owa shea mtuwaru mkana. Ni hilo kubavu ni wali divided, we lost the what? We lost the constituency, we lost the seat. Eye wa mea wa kampa. Kuno strategy zo zidine zikulita mpala? Yes. Okay. Why? Na kugami eti, mwobanga ogeze mkaluma. No kavamu. Mwobomu wangzi one of your first strategy, extend an olive hand. That is very important. Sijia kudao kurama linga, ngabu wabadogeza ako, petition bichi. No. Njaga lupagamba, mjitu wekati. Mwobanga dala olina goal. Ngemu kugolo jenjagala okuberanga I drum. Nti late Nakawa West constituency ekome mu NRM. Very good. Bwene kuma mu NRM, tujia kumera directly connected to those government programs. Nga tuzi advocating for directly. Nga tuzi demanding for directly. Not just to negate bulichirete wwa. Ere vya mtefuna. Ere vya mtefuna. Meanwhile, the government will be funding, or benefiting directly, right from the salary to all the other amenities. Now, when you're in the position, only government, but you are negating the program related to what you're doing. Really, that's cheating. I'm trying to go to the government, I'm going to the rhetoric over in Sunga Kati, in Woti. I'm going to go to the government, in Sunday, in Sunday, in Chikizibwa ababaka to go and consult. Arrangement yebera outside the regular schedule of going to the constituencies. Tugambe, oyinza okwesanga nga the speaker alina okwajjaninga house abantu bagende bakonsultinga issue. Kakati omubaka aweebwa one round trip in 2 months okuddayoeka. Kakati oba oyagala ddeyo wakati agende akole activity. Owoli no kumusobozesa okudayika. Kati oba mwade milioni 5 oba 10 okumusobozesa okugenda okola round trip. Is this money bribery? Or this money is for people to go back and consult? Now, oyinza okugamba nti oli bwe bamuwa sente he didn't consult. That is different. But the money was given to this person, to this honorable member, to go and consult. Is that bribery? And I've been part of knowing definitely what happens. Bobo yagara abantu ababaka baddeyo bazuule ku nsonga. Ensonga yonna gye bawulira nti bonga bo bayinza okutasobola kujiyimirirako bokka. Na they need to consult. Kuna gosimba waka cha wale ne mbalirira lweze isiwa. Nisa 2018-2019 financial year. Bamala baso kana basi mzi ya nwaga tujia jisaba national state movement. Nebi uli wati bagenda ko amu state house. Nwagwe kusimba okujo kuisa mbalirira. Echili chenja kala okujo chichi naona ligo. Ntualwe bintuwe vijanga. In most cases, there is in the with interest yabantu. No, with the interest of someone, they are so kind of our because they have the majority. But if I say some of the things, in that process, nene, which many of you turned together as early as October the previous year, cutting up more October to gain them, budget conference. Netuza buli section ekwatagana eriko vote mu budget ne batandika okutuula nga baleese
ebyetaago byabwe. Waliwo ebooli awo byafika omwaka gw'ensimbi oguwedde, waliwo ebirina strategic, bye tuyita strategic, ebyetaagisa okutunulako. Tugambe wali wange enguudo ezayitibwangeza security roads, kati twogerere mu kigambo ky'enguudo. Ne bagenda nga buli omu ng'abiyisa nga batunne ne performance yaabwe ey'omwaka ogukoze ki bwe bakubye amabega. Ne bavaawo ne batandika okuba ministers, ne bagenda ne babiteeka mu gye bayita ministerial statements. Ne bagenda ne bamala okubicomputinga, we batuukira mu December nga batandise kati okutandika okubitereeza bitandika okudda mu parliament. We bayingirira mu January nga buli committee etandise okuyingirira okutunulira budget bw'efaanana. Bwe bavaawo, budget committee eya parliament and by law etandika okutunuulira embeera ya buli sectoral committee yetunuulira buli ministry. Era oluvannyuma neeraba nti buli nteekateeka eyo ekwatiddwako. Saagala kukikkiriza olw'ensonga nti ekyojja mu miro ekyo kigenda kukola ki? Kinaakyusa enteekateeka oli gy'akozeeko bageni, kubanga budget committee ebeera olina obuyinza okulaba nti naye Maputo declaration for instance yagamba nti 25% of the 10% of the national budget egenda ku agriculture. Kakati awo budget committee eyimirira negamba nti naye lwaki muwadde 8%? Kati bali bawadde 30% or 80%, tusobola okugyayo another 2% nitozengera ku agriculture according to the Maputo declaration. Obwo buyinza budget committee yebulina, yeetaaga kyojja mwoyo. Okiseki kyojja mu miro to do that. Oba oli awo bayinza okutumya ebintu ebirimu tugambe nga crisis kyabeebuduuda, wabaddeyo landslides, abantu tebalina gye basula. Can we find some money netuzijja mu sekita eno netuziteeka mu sekita eno neziyamba embeera eyo eyebuduuda? Ndeeta critical situations where the budget committee has the power within the law of adjusting a budget. Era oluvannyuma bwebakimala ne bakiyisa efuuka mbalirira ya gavumenti. Kikye ngamba process eno is a multi sectoral arrangement. Kati ono gwe bawa ekyojja mu miro yaani sikitegeera. Parliament echali ngayo nti ebintu ebimu mugenda okubiyisa on the interest of someone abantu bayita above nti yaze kakati wagala muyiseewo kino eno nemwebwayo akantu mujje because of the numbers nekijja nekiyita. Nze nja kubuulira, omanyi nti nali mu parliament ya Uganda nali chairpersonal committee ya president and foreign affairs for 3 years. Era waberangawo situations whereby some of the sections of our sectors nga zeetaagamuko entunulire ey'amaanyi. Tugambe at some point Ministry of Foreign Affairs yali etuse ku blink eggalawo for instance embassies zaffe oba high commissions. Twalina okuddamu okutunulira policy outlook. Embassy ekola ki? Twalina okuddamu to redefine roles zaayo tourism, trade and investment. Era mu kuredefininga their roles kyatuwa omukisa okulaba nti no twalina okuzongera ssente okulaba nga bakolera ddala exactly that. Era twasobola okufuna more foreign direct investments coming into the country. Naye ng'ekyo okifunye otya? Okifunira ku policy guideline gy'oba otambulirako. Certain times office ya president yabeerangako obuvunaanyizibwa obugizeeko because of the role of the executive. Bwe waliyo olutalo mu bitundu ebimu oba pacification ey'ebitundu ebya North,
President in many cases yena ugenda na campinga tugambe ramu na campinga e karamoja na campinga tugambe teso na berati nti mumbere eyo waliyo pacification programs tugambe restocking tugambe disarmament ezaberanga nga zinokolewa programs ezo olusinga tesobola kubera mainstream sectional ministry nga zina kubera kuterevu mu ministry ya presidency kakati olusinga oyinza okwesanga nga presidential budget budget ya ministry ya presidency egenda over and above what it should be kati emirundi mingi nga we have to take off time to discuss to interface with for instance the chief executive the head of the state njiwachi ebintu bino ebimu tebiddayo mu their parent ministry naye oluusi kiyinza okuba nti bwe binaddayo mu parent ministry ate tebijja kubeera priority ate bitabeera priority ogwo mwaka gw'ebyensimbi gujja biyitako n'ogwokubiri nga tebikoleddwako kakati oluusi nga oyinza okwesanga nti yes office ya president ejja kudda mu parliament ne supplementary requirement nga supplementary requirement eyo yeetaagisa because abaana tugambe abomu tugambe abeeramu tebadde mu ssomero for almost 2 years because of insurgents so they would need special bursaries okubeera mu ssomero kati bursaries wano sitwa minister of education na minister of education ejaali nayo tugambe scholarships eza Makerere University scholarships eza Mbara eza Gulu bana aba secondary aba primary abeeramu tebajja kufuna sente so you would look at it from the perspective tibano kwa sigale mu special package or special arrangement ya office of the president nga bursaries basobola kubera musomero so that is basically what happens and you negotiate about it and you lobby about it oluvanyuma echo bwe bakala ne bamala okukimatira then ne bakuwa approve wa mwotwadi tangwaga mintu limusenji kinyo kwela nga Nakawa West ya tonde drum waluo lechitana kwa anga po and those are the settings that we call straight mkadu jitwa de tulaga mbase constituencies, counties, cities ya sekunyeti nituwa tewali wichangis wa donu za mkadu mwenze tegele vyo kufuzi mkwa anti omwendo kwa constituencies, counties, cities ezi jazimeru kawo nga tuwa mgeno kutuki ya kalu mwenzo kwe mbuza kuno kongira kwenyeleza mwenza uwa service delivery uzo constituency zino wezina ako uzina buzitonde duwao zina jiwao ila sigara nga zijia kuwe ya constituencies chiche ngama nyanu kuna cho uziza kso kera dara njia kugama nti chie chilete la constituencies okuteke wao chili defined in constitution population quota population quota ngu jijieko new gazetted districts over municipalities over townships over city it's a fact and for a whole process of 40 years twade tunafuna yo chibuga kirana nenga process ebaddemu process ero kumali bang otwa tuisa eteka ya Kampala Capital City Authority batu kana okugantu wachi si city Capital City Authority, so si Kampala Capital City Authority. Next, as of that time, ekibuga ekyalo kyali Kampala. Nolwekyo nga tujja kufuna amateeka amapya agakwata ku Gulu, agakwata ku Mbarara, agakwata ku Masaka, agakwata ku Jinja, n'ani omulala. Ebibuga ebipya. Naye nga okubikola, tibikoleddwa lwa kubeera nga twagala kunyweza NRM buyinza. N'ebivuga bino bikwalifyiza ebikuze bituuse okubeera ebivuga by age by infrastructure by regional requirement ate era by the spirit eyokuza services kubuza why nga tugenda mu kalulu it has been a process kubanga this is at the time when omanyi obuvunaanyizibwa buli sectorized electoral commission enovunaanyizibwa local government enovunaanyizibwa city ministry ya city authorities kati enovunaanyizibwa kati obuvunaanyizibwa buno mbuzze naye nebwesangibwa nti ku kisaawa eno
bwebubanga buteekeddwawo bujja kubanga bu rhyme bujja kukwatagana bulungi n'ebyo ebiteekeddwa okukola oba ebikwalifayinsa ebibuga okubeera nga byebyestablished. N'olwekyo njagala okugamba nti there has never been a better time than when an incident or rather when an issue has been solved. Oluusi oyinza okugamba nti tuliireko y'ensonga lwaki era n'ebibugo bino nandibadde ebirala byayisiddwa bigenda kubeera phased. Okay. Entebe will not pick today, will pick after a year or after 2 years. Ebirala byatandikiddewo so that they are able to grow. Likewise, olaba nti ne bwe twagenda mu decentralization, not all districts were decentralized at the go. Twasooka 13 oluvannyuma n'ebirala ebigenda nga bikola ki nabeera added. So the world is transforming for better service delivery. Ensonga eno okubona nga tumaliriza ddala wandyagadde age limit and term limits okubeera nga bikomezebwawo nga byali mu ssemateeka before amendment. That's a very very important issue of debate. Reasons zaaliwo lwaki twabiteekawo, reasons zibaawo lwaki byaggibwawo, it can be reintroduced lwaki bizibwawo. It is a very big possibility and it is a welcome possibility because emirundi gyonna abantu babeera ne reasons lwaki kisinziira ku ki kiva ku ki era lwaki oba oli awo at the time ekirimi tuyateekebwamu waliwo ebyali bitunuulidde yinza okuba nga byali bisinziira bisinziizizibwa ku individual oba ku precedences oba ku experience abantu gye balabye throughout the world. Ate oba oli awo after now coming to 20 years batandise okulaba does a person of 75 years or 78 years can he effectively serve? I don't want to quote the US situation, but there we are kati tutunuulidde Biden vis-a-vis Trump. And these are the potential candidates. No, I'm bringing it on board and I said, let's have a debate. Okay. Let's have a debate over it. But every time, what wajira mbuyinza, when I'm about wajira mbuyinza, the life expectancy was 47 years. Today, the life expectancy is 64-67. Do you think the arguments are still the same? When I say that, you see where I'm coming from. So, that time, the life expectancy was 47. This time, the life expectancy is 67. So we may need to go back to the drawing board and have a new debate. I think you get where I'm coming from. And many other factors. That's why I say it's a very good debate. Let's have it. Several, na yes, I'm going to Several. I can serve on the committee, on my committee, when I call it my committee. So we're serving a committee of social services. So we're serving a committee of presidential and foreign affairs. Katibaji Aura is presidential, while we are foreign affairs. So we're serving a committee of education. I can serve on all those committees. Definitely, and I'm proud to be part of the parliamentary commission. Again, that to go into the negotiations to get the bigger chamber. In Japan. Yes. A taxpayer. No. This is a 45 million people population. Tuchasanya okubera ne chamber eyabera n'abantu aba 9 million. That chamber where we sit right now was built in 1960. So parliament yazimbibwa nga population yaffe ya Uganda eri abantu million mwenda. Today, tuli abantu ana mbatano, miliyoni ana mutano. So wetuka mu miliyoni katugezo oba miliyoni kikumi. Okiraba nti ne chemba ye Bungereza ya bantu lukaaga. Kusinziira ku miliyoni nkaaga ya bantu lukaaga. Sagala ku kootinga ye Singapore, sagala ku kootinga ya many other places. So the bigger the population, the either you raise the representation quota, abantu abasala ne babeera ne chambers bbiri. We are still unicameral. I think we need to be bicameral and we need to have a bigger chamber, a lower house and an upper house.
Sibula wade bakula maonare. Neyansa yegevana fe abatulaga. Kena tusajise nti mkwega seko wa nikudenta TV. Chemba sabanti bananga bandana kawa west. Njagala mwevale, njagala mnyuele. Tusewolo kuwela nti Nakawa west yemi. Tujisigaza nga connected televu. NRM. Tusewolo kulaba nti nutebirimba. NRM byetegekera abantu bayo. Fetubia tulifuna kuhu televu. Neyanze ati ila tu sabumu kama Katonda, atuwa amanya, atuwa ulamu, come February 2021, naka ustiaf. Very good. Ye, mbaka, of course, Margaret Natongo Ziwa, yaliko mbaka wa Iyala, mbalichiki ya Gwanga, Uganda. Ila kata alubila kutuala, of course, Nakawa West, mchikole Gwanga, Lukulunga, ya chikirida. Ebisingo biwulidde yatujja kulaba nga tumukomya bingi nnyo binyaga kwongera okwenajinga the debate mu nsonga ya the August House bingi nnyo the quantity versus the quality bintu omuntu okwongera okutegeera oba even omuwendo ddala kituufu guyamba bannansi oba ate waliwo badini y'amaanyi ata kumi na mbeera bankumi tujja kuba tukwate lunaku lujja kuba lwanca ku makya gennyini ku program goloka tukole n'okwongera okutegeera ensonga ezinjawo zigenda mu maaso mu ggwanga wesibe tujja kuddamu okwata munakujja kwera lwa kutamne tourism ambassador Edlisa Musuza oba Eddie Kenzo okutegeera ensonga ezenjawo zagenda naye okubeera ng'akola ngaate ambasada w'eggwanga mu byobulambuzi sigala ku Delta TV kwatagane ku makya saabasajja Kabaka Wangala.